Aiza kumwagala kyenkana ki? Mbu I love you. Abula ekyo kyoyina okukizaayo. Tujjaka mudiza wana. Olina ogumudiza. Omugambe bulungi tomwagala omuwa ogunti gwogwo. Gwe mulabirako wonna naye wandibadde obireka. Okimanyi nti nno wano we ndi. Nsobola okufuusa. Owakano? Twala eri tomufera. Nfuuse? Nfuuse ekyo ekintu kyonna? Ofuuse biki? Nfuuse olugoye olwambale. Ozasobola? Twala eri. Owakano? Kanfuuse ng'olabe. Oli mukuwakana? Owakana? Nyina kola magi. Gweri ndo ogenda alaba. Kati mmaze. Kebera wali. Kubera wali ebi. Ogenda alaba w'ekintu kyonna kyenfuusizza. Wali embuni? Gwe kebera olabe. Ndo okebera olabe. Naye n'onfera. Ogenda kakasa nti leero nina magi. Ogambye wano? Nga sibula. Kebera bulungi. Tolulaba? Abula n'obanga onnimba. Sikulimba? Wo wali awo? Sibira wansi. Kutama mukka awo wansi. Obirabe? Weyongereko nga wali? Lwaki onfera? Gwe walutaddeyo. Ate nga n'olutaddeyo? Wasoose n'ojja n'oluteekayo. Wadde owakana? Wadde oza sawa fuusa? Ngoza sina magic? Nze nfuusa. Webale Isaac. Kati nno nyambalira. Wambalira. Nyambalira. Oliba terukutuse nga nfuusa olulala. Wano tuli kukubona. Kukubo? Omuntu wansanga. Ate walingina bandabiriza wano ntoyinza tusanga. Pozzi ojja kujja enkya ewaka ndukwambaliremu olulala. Naawe njagala kati oliba terukutuse nga nkyusiza olulala. Kati wano nyambalirewo. Weweke mwawo nyambalira. Ndina bandabirizaayo. Eyo munsiko. Kijaga. We baatusa. Ayi. Tiwali. Ndabirizaayo nno tebansanga. Kati kijaga nafulaka.